kaneba kakasita Bobi Wine ya dako tulifuna emirimu mu government ebyo ebyobwerere yayagala kimabina abamuseera dda nyamabina mbu batunda amabina nemba kubira simu nemba gamba bananga amabina gamwengagadde naye nga mugaseera munsalireko ne bagamba mbu ffennyabo tetusala ku mabina n'ensirika China Town ebbina lyayo lya mitwalo egya ate nga bakuweerako n'ebbomba eripika paka w'olyagala amabina kintu kikulu nnyo naye ate shepu yaago naye ate toyinza kuba na mabina gasatuuse gati mwe Katonda yabakola bubi temulina lovely eyes bweyina lovely eyes don't you see me don't you see lovely eyes lovely yefe yefe abasike mpanvu naye nga tebatukuba mbaga Mwe katika tona kambuzi ya lana uza chinga kula sex Ati wakati Kwa katona msegumu Zembabuni da Ye na vera unakabaja kwe ya mbulanga Gundi ya ingile gundi Ate lao Iii katona Naka katu uli ya unari pokuwa imbulu zungu Hali misi Eya pamie Eya pamie mwari angu kwa mune Necho tuchifumi lila Kwanga Okusala emisango gyonna gye muzizza wiiki nnamba era kkooti y'ekyalo yatudde edda abalamuzi bonna batudde ebitiibwa byabwe twabasuubiza nti tujja kutandika okufunangayo omugenyi nga mulamuzi guest judge naye tukyerowooza ali bwe tuba tuleeta waliwo n'omulamuzi dias naye waali wali tukyamulowooza akyalina abadde alina ensonga z'abawala z'abadde akyasala omanyawo mukugu mukugu nnyo mwakyeki tukyekkanya n'ebitabo bye waliwo omulamuzi gulimu amadaala ebitabo waki musajja wangaokedde omuyingiro nedda ebitabo ayinza okuba nga eddaala lyaliko eryobulamuzi terimukkiriza kusala kutuula ku pano yemu nange wakati nze omanyi nzi mulamuzi mukugu nakusubi omuntu ntuula naye kituufu ekyo naye ekyebitabo gwe kennyini twali wano netugamba nti edikenzo bamu owa advisor ate namaana agamba ye teyejjusa kutasoma bwe yagambye mu interview gye yakola yakoze interview n'aba NBS Sport n'agamba teyejjusa kutasoma ekyeyalimbye kati ate essaawa eno minisita amanya advisor wa pulezidenti senior presidential advisor naye nga talina bitabo kubanga bamusaba ne ya P7 teyaliiyo era yagamba yamulemesa n'otuula senior form ono erubiri kabisa ogenda ebyona tubyogera okulaga nti omukulu bw'oba oyogera ku bitabo abamu bajja kugala ffe tulyoke n'obutaba na bitabo byaffe kisinzira field mwe bakutadde ozi wagamba otya luli pulezidenti okugamba nti tusome ate ng'eno bw'awa abatasome mirimu ekyo aba yefaananyirizaako bano baharbolist batunga eddagala lya abo omwagamba ntunda eddagala erifunza ate muntu omunagamba tunda eddagala erigejjesa n'ogamba kati kino kyogejjesa kinayingira kitya mu kino ky'ofunzizza gamba ne babaawo confusion yakika kya waggulu ye gavumenti eyo so tubaaniriza basaba ne banyabo omulamuzi edi kusaidi yaisooka obuuze ku bantu alright tubaaniriza nnyo twabasuubiza tugenda kubaweereza obutakoowa mwebale kubeerako nga mutulaba loni abantu batulaba abantu buli wempita ne bagamba mulamuzi okulaba engeri gy'osalamu emisango naye tweyanziza ne mbagamba kakati nno wano kikyali kituuza era bansuubiza nti no kakati ate bagenda kuniisa n'eddaala bagambye kati engeri gy'esalamu emisango kkooti yange sanyo nve ku ddaala ly'okusala emisango gy'okukyalo bagala osale gyawo
Kuboza constituency namba mulukuba muluka mulamba. Kati bala biladanga au kumusango kwecha. Ndio koti yechalo. Kusukulumiewo kama mlamuzi wa constituency namba. Constituency namba. Anyways, timwela biro kusubscribing Aaron Mark Chinjo official YouTube channel. Genda yo subscribing, likinga, sharing. Tendu kitono nnyo. Oshitegera oba nango so kunonya ku TikTok ngoza Emperor Media Promotions. Emperor Media Promotions. Yes, ogenda yo nokula ki? No following, no liking, no sharing. Bayo ne live TikTok lives. No jale twaya waya muko, exposed vibes ezenja ulo. How are you doing? Baniliza nyo koti echalo official emisangwenda gisala without doubt or favor. Je suis un homme. Mwala wange soko msajionzo papa nyogi kadine mwala mzwa badenga anjula kwa mga yukwe anjula na yaba dalanya mwala mbadenga sumechira obadonzi mwala mzwa Oscar, DJ Oscar King soko mzwa kubadwa, Oscar King wakati yako akwe kari, nyeze already namba jina ninja gala na jifu ni yaba kwa wango vile chocha abaki obaba abali woba badje vate badja Je suis un peu plus de temps. Tumina tani kila wakusale misangu. Misangu no mingi dala. Elola yonu zapukina jita mchap chap. Na inga tetunda wa kutani kakusala misangu. Njaga lobate gezanti. Wabwe ya gado kuchaka lako. Akafubaka ita climax. Akafubaka tendo. Kalima kindye moya mkumbu wawo. Ibiana bibe ila wanonga bigi dabi. Musagala musagazi. Wabwe ya gada kasauna wekali. Wabwe ya gada kuga. Wabwe ya gada kuga. Wabwe ya gada bacha kazamu. Family day out. Baina swimming pool. Wabwe ya bakulu. Wabwe ya bana bato. Baina vyo kulia. Tino kupitia unepi inga ka chicken pie. Mbaba pita umanyimu. Ka chicken pie. Kati yako ino kanyonyolo umulamuzi. Chicken pie. Ino kanyonyolo umulamuzi. Chicken fry, umwana osengo mwana yandize na katunyonyola na yaba na banula kwa wai karatia. Yaba na banula watia kamera. Lai nzo kutio kanyonyola na yenga kamera mu chicken. Baka zinga wewa tika mazinga chicken. Baba baka ita chicken pie. Kaoma, ntero kapiki inga wano. Nebi okulia bila bibera u kafe weli. So tuku gamba, tuto nonyaka foku, muria ne familia yo. Tuku zigi lindaka fukari makilia wa mburu na wakaita ku Shell KFC, nuhengi lako maso wa gula ya kalaba. Climax. Kaliko ni screen ni nene nyobo yeti. Climax Entertainment Hub. Tu waka tumile neku mkulu, lule, the CEO, the general. Park Last, restaurant. Kamuita lule Park Last, lule Climax, lule Jackie Z. Ama mjeva itanga Milano. Katiatira chali TV, wawuna kala kenda viva sikula wabaki. Ya inakala, wakuke wachengu wa Park Last. Wachemanga wa Park Last mpya. Simanyi wa bagenda katuma. Na yeo yomusajia wa fenyo tumuagala nyue. Alright, tukumideko mkulu lule. Weba likuleta chuka mkula akula na mchitundu. Na kuwa wabubuka milimu. Mugaga atayocha. Atata nyogoga. Beba wabagaga betuaga lila dara. Yeo wali wabagaga nogambo waya sengula vijaba. Jajabe ni mamugamba tukaba kusente. Mana isumuru rekoti. Walone na magaga waka vile nyomu kamera ngaba mama fia. Tuwa bako wako. Tuwa bako. Ushige ya na sawa senezo mkolo. Uwa kuwasa mkazi na zikura mkamera. Ebiano uruchi njiza wako mashiga no mkazi wako wasiza muwasiza. So tu simu ndeba sebo ndeba nyo wane sange ja wiki. Niyo musangu kwa tukeno tani kila kondo zake. Usinzo mnene wiki eno. Kwa de musangu kwa Bobby Wine. Omulamuzi sebo jango tubuze kwa katono. Oyo wama ito omulamuzi Dias. Jango wano boti ita wano tubuze kwa. Omulamuzi Dias. Sebo ogambo otia. Sebo lango omulamuzi. Ogambo otia. Omulengero wande wa. Kale. Kale simulamuzi wa.
wanyondo wa court ya jatu uzeko wanyondo wa mote semu kiyo wali wa kama wana wali wa rongi wanyo vude wizi viana viana vikuta wanyo kule taku climax kule kapite kata climax nje nomu gaga tuliva mkwano nye chokule mbeza nye chakwela mkwano kwa mkwano kwa mkwano kwa mkwano mungu watakana mbatilio nende ya siku wata mbatilio mkwano ni momidia ate alimu vitu ya masani kati ya utuwa tukenda kwa mkwano fitumu walana ya chiso moka I'm going to go to the house. I don't edit. President tuko angalizo kusuko bulungi weekend otemtambulide bulungi bamu kuba akakebe kati ya gas kuguru era bamu batanise no bisagira no bikolera mu comedy songa ataka kebe kati ya gas akobanga okamanyi bulungi no bulungi kaso okukutulako bwo okamanyi bulungi ngere okukola ya kotera force je kajja nayo kaso no kutulako ki
omuguru so tukusasira ko Bobi Wine no mchala babi omanyi babi nze munange kwano gwange weba alikulabirira president wa fe weba alimulabirira weba alimunyiga twa nalabya aka video yao weba alikubera wo ombera yonna so tubagamba tugwe musango tandisa na bone buru tandikira tandikira wa Oscar no mulamuzi Eddie bonna bambuli kyebalabye musango ogo era bakusala nze kyenso ko kwewonya ono omwogezi wa polisi aliko yani yo genda maso oli yali alimba naye atono akomererwe lusoke omwogezi wa polisi akomererwe anti yeye agamba Berlin yaserera nagwa yagamba Berlin yeye kona nagwa atenga mukakiripo akatambula akatachulete nga mulimu ungaule dobozi ligamba shooting okitegeera kati omwogezi wa polisi kwe tutandikira kugamba akomererwe kubanga omwogezi abane dobozi dene bwabe bakuuma dembe ayogera kitongole kiramba ekya polisi kati bwoba no from your statement yeyo na bino ebiyenje ne bijja biri piroko okitegeera kati bino kwate tubitunuulira watu ine ebiyenje mayi bangi bajikodde munyofani ezenjawulo naye nebeera bira nti Bobi Wine tachali Bobi Wine abantu abasinga tebakimanyi yavaawo dda okitegeera kubanga ngovudde ku famire ye waliyo abantu abatunuulira Bobi Wine nga bamutunulidde nti gwe ssebo gwani gwe ssuubi lyaffe gwe tutunulidde gwe kubanga tigwovayo n'osaagira mu eyo embeera olero agenda kutunulira Ines Urugoyi aga yene ddala ono muntu ki yafuna atyo mulimu ku TV okitegeera kubanga bangi bazze ngaoli atya n'akola ebyekisi n'omuntu n'ogamba okitegeera wakyengezaako ku nnyonyo so Bobi Wine wiiki eno abamu basaagidde mu bintu ebyatu byamutuuseeko so ng'ekintu ekyo tokivumirira n'ekisooka ky'otandikiddeko kyekyo omwogezi wa polisi okugamba muntu mulala yenna okuja omusajja yeekoonye yaseeredde neyeekoona nga afuluma emmotoka ye so ng'ate nze ndowooza ekintu ekyo omwogezi wa polisi yakyogedde kubanga ovidiyo balete kunafuluma we yakyogere kati ovidiyo we bwafulumye ne bamugamba yoneyeekoonye anedda kati omwogezi wa polisi takeera bukeezi nkya n'ayogera takes time what you pay attention to details nasoka ayekanye egundi embeera msegera kati ebyo byonna toyinza kugamba ti kyasima tuse ekigambo era yagenza okugera nti omusajja yeekuonyeka ne bu vidiyo bufulumye kubanga kati mu vidiyo waba yayogedde nga mu vidiyo tebunnafuluma kati ate nga fe okutegeera nti Bobi Wine alimu eyo embeera mu vidiyo bwamaze kufuluma ye information yadde agiggyewa yategedde atya ati no kyogamba yasoose mu vidiyo bw'okwekona bwe bwasoose fuluma n'akakanisita ne kafuluma anti tetukugamba ye omwogezi wa polisi teyetaaga kubeera ku sini kituufu ekyo aba abaddeyo ku sini bamuwa information ne bakama be ne bamugaa lipooti nga kino bwekiti ye abanga ddoboozi lya polisi tebiba birowoozo byengaomuntu era waba alimbye era oluusi polisi kyeba emutumye okukola bana babadde ku sini be bamugamba byemanyi ekyabaddewo yogera nti kino bwekino bwekiti kugamba kyayogera kyabaddewo ayogera kimugambiddwa kyolinga kyotegeeza kati kyoyinza okugamba mulamuzi kyendaba kyogamba nti ebiseera ebisinga buli wavuddengayo okwogera tebwogera nnyo kituufu kyabaddewo wabula boogera kibayamba oba kisevinga mulimu gwabwe nga bapoliisi kukoze ebiseera ebisinga poliisi webaboogera tebabayo nnyo okwogera bulabe we bakoze oba ensobi ze bakoze boogera beewolereza all the time okujja nga obujulizi buvuddeyo kati ng'abaana bebaleese obuvidiyo ati era obujulizi ne buvaayo era ate tavaayo kubimenyawo oluusi bajjamu ne bakola statement kaneera yazemu n'akola eyokubiwabaddewo misimanya miscommunicationokye kiba kita retraction ojja n'omenyawo information tabimenyawo aleeta bulesieyosigalawokubiri kati gwe kiba gy'oli awulira okulonda ku gy'oba otwala ssebo naye nga ono ayise kwenanga enanga yeta nnatuuka waawo kuba yabanga ye gyakiyita naye ngaolaba kiri leetinga omwogezi wa polisi aliko alimbo singa eyaliwo kino kyeyeyogedde akomererwe just imagine ono waaba alimba okusinga eyaliwo kati ono ye aba yeetaaga paneti yiye so tumusindize ku alimanda omulamuzi wa polisi naye nga Bobi Wine twongera okumusabira embeera yonna bafana bamulabye bafana yagenze n'amukyalirako amutwalidde ku nkota abayimbi abalala bagenzeeyo kazibe kapune yagenze n'amukyalirako nina rose yagenze n'amukyalirako nina rose ye baaba tunaalira omuwa ebimuli bye
Ano Pongo tanafuka Pongo ye Pongo Andrew Kamana tanafuka mubaka abake bagambe mubaka agenda kudayo muzi abake jali mubangambe all right bade sitimanye echo so kati kitugamba che kino nti omubaka wa agenda kwesi auna le mukasole bayita batye kali kuba kali sizo wa nina jali watefa bagambe gundi jagenda kwesimba nina rozi aina yo kutuze abamugamba yewabwe adabamba mugamba age yesimbe mu Kampala afune kitundu mu Kampala so che chichali awa either je Kampala obagende eri wabwe kadi yes stand ye liruddawa tanaba sarawo ne ajja tubulya nenga bangambe ajja mbi obufuzi agenda kwati ali nina rozi ina kubitabo Mwaka tekimu kubilemesa wa imbi okwesimba wo mitabo Omwana ni wabalu imba Lwa ukana nuno lwa bandi Oluchi? Oluzungu lwe Nena kwa kulemeza nyocha aluzungu Kakati wa nfaina gundi sema Umanyo luzungu lwe ya yoga kira Nero na pita iwalwe geneza aluri langa Uyaga mechalo chechiri dida wa Luse Joris Atukubiriza abantu bonna kati nadale no saga je twakavake. Buliroita abantu obusungu bukola ki? Weyongera. Otunulira abantu reaction yabo. Abantu ba banyizo okulonda kudamulonda ambulera. Nakirabye. Nakirabye. Banyizo kudamulonda ambulera. Soka tibabulide. Dr. Bitone ye yatugamba ambulera tajikusa. Era akomawo. Bitone akuma maini ya business na Bitone. Bitone baamu bakalu. Kwa kubasingo kubakalu Bitone ya singa. Yani ya sibi ya uli wafu wanu? Biada na Bitone. Kupi ya wangu labuli polling station. Na hiba baamu bakalu. Sabantu hiba bakalu. Tujia mbo ugele kondo za maa saa. Na hiba kubasangu kwa mbobia nitu kuhunzi. Tukusalite polisi. Oluna kwa uludake. Lebelengo ya addressing Bitu mkutufu wabio. Kubange chisemba yo. Kupi wa inyo yosebo ya. Yafuno uhuru. Kupi wa ingana kano wa President Museveni. Ya singa. Iki chicho. Nizejo kile chale to commission. Chale to commission. Kaza ni hali yo. Ya bakamu. Ya chale ko. Bamu ongira numu. Bamu ongira. Mulimu kwa kwa wali mati. Bamu ongira. Ya soma mathematics. Tugende maso. Kati mate gama. Sina kubi ya bakamu ya tufurumeza. Kupi wa ini yafuno ugunuru. Kupi wa kano kano wa President Museveni. Tumatekeze guanga inaina alina ke kitunutulu chidamba. Alikuteke kitunutulu. Tumalaga murumba. So polisi mwizo tuwe zile vizi mwungu guanga muno. Mwala bebyali uwe mbili ya avili. November abantu weba kupa masasi mwano. Abantu kupia abasoba makumi ya atano nebafa. So kati uwe mwungu watabubi wa inyungoi ni mwungu tusako ulabi. Kemuma inche mwamu gina tuwe zile ange guanga. Tefe tuwa galabu ni mwungunga mulamu. Stege ya. Tuwa galabu tuwa nanga balamu. So polisi nafe tuwa gamba tumwebelele mwungu. Bachusenge nje bakula mwe mirimo jabo weekend omusango kyo mulala ko tubatuogera ko waliwo abachala abeyambulanga bagena kupali ya mimi all right your story are making around abachala abo ngabala ko butali bu mativo obuli bwenguzi no buli ako bususse muki mugwanga ngabala ba malobozi gabo tegatuka ne basalo bakozesa action yo bjebala bena yanguwa ekitegeera naye kwali ko kimwe kya ine bere lya mwamba Beri ya mwamba liyelitia. Umaneze nyumba ziba selika nga katika. Mwamba eziba selile saidi. Right. Wechi. Ziba ite eza mwamba. Ziba ziwa saidi neno saidi ne saidi yona. Kati ya beri ya liyari wabuli saidi. Wakati, I can't just imagine beri ya mwamba. Ya mwamba. Na lida wanange kuoro kwa wabali wakarakazi. Wali wala basatu. By the way, story na kubushinje Nora, Praise, Alokini, ne Kamatimo Chezibo.
Nedoza polisi yaba kuata ita. Yaba kuata. Yaba kuata. Yajani yabangu irakshwale nenga katika echo. Kadi ebibi ya bibili. Tebiso wa kuvamu chiramu. Yes, tu kirizanti enguzi weri, ere tukosa. Kukosa nange enkosa. Usegera. Ere okulaga obutali mu mativu dembe lyabwe. Kuba ne simatembe simateka akulachi. Aba kiriza. Akirambika. Neye kakati gwe. Yeye okweyambe yali engeri enungamu. Eyo kulaga mu obutali mu mativu. Andi bakoze byo nnama baba baba bakabagwe. Banange tetufuna chi. Services zemututusa tezikola chi tezitutuka ko. Okitegera abakanga babagamba naffe tubituusa yote bikola tebabikola chi. Tebabiwulira. Kati ne beebuuza bo bakole ki. Omanyi bwe mutuuka mu state eggwanga buli enguzi bweyitirire eggwanga bwe liggwa buli omu alaluka. Okitegeera. Wali yayimba akayimba otukira okuyita omuguwa eddalu kitwogere. Wotukira okuzza omulalo mukama ng'abalamu tobalaba. Kitegeeza nti tuli ku state nti nga buli omu akola byakiralu. Okitegeera kubanga bwe bakola ekyo attention yalabikibwa mangu bafuna attention. Yes, attention ya serikali bali bakasa baba kwata bali basajja waliko omukazi n'abasajja abasajja batu bane ekyo bakola waawo anti kino kyemu nti eggwanga bwe lidobonkana buli kimu kisoboka naye kati ngazi kati amakya ga leero lasita badde takuba abaserikale kamwesaawo kitegedde naye ndaye bamukutte bamusibye empingu ate bamukuba kibinye ekyo sikagala kirabe amakyagaleero ekiri mu mateeka naye nga lasa yakola kungufu umbinguze abadde kaali kale wetutako eno sitoori y'abana abakazi nze ndaba si kya bugunjufu ekyo kituufu era si kye kyakiwagira byakwekalakasa nga omutamaze kweyambula okwekalakasa sikwinako obuzibu kumala kweyambula baabaana olusi baabaana bato balaba okitegeera ekyo abaana bona nalibe bato osobola okulabamu abaana abato abo badde bayita ku kkubo n'abakazi bennyininyini omukazi weyeyambula ye abati si yeyeka aba yeeswaziza aba aswaziza ne maama wo okulaba obwerere bwo abakazi be bannakazadde b'eggwanga kitegeeza obwerere bwabwe tubirina kumala gajyajyamibwa ogyeko ti abakazi b'emakinde bo keeki bazitambuliza ku ki ku ngulu era basindikibwa eruzira ssebo omusango baguyise okweyisa ebingiringiri public nuisance okwesiwaza okwesitaza abalala ebingiringiri so bakyala mmwe tujjakwalambuleko eruzira mutubulire ku buvumu obwo gye mwabujje naye lwakuba nti eyabeyambusiza eyabeyambusiza okweyambula yabadde it was the right cause oba embugu mulyane libasuseeko kuba nalabye waliwo emupi omu gwe nalabye gwe bajja babuuza ku keesi eyo oba FDC oba wanuku n'agamba abatuufu nnyo batuufu nnyo era ye nga alaga nti baki ekyokweyambula kuba gavumenti eno tukoze buli kisoboka kyonna ewulire etegeera abantu kyebakola ki nenekirala abakazi abakulu ekibambaze nika ez'olukumi lukumi kyekyaki naye bunika bwalayisiwe bwammeka wetegereza nika wanizimanyize owona oli mukutegeza nikonasiramye nika okweyambula mweyambula eka tate nika zimwambadde nika za lukumi lukumi abakazi bambala layisi nasanze bekuŋŋanyizaawo abakazi bajowero oyo jowero n'omusajja w'ekibatu bajukira buli ogwala bweyagabula enkoko ate bwe mukulu era enkoko yaffe balowooza yatubira enkoko yakuluma naye jowero ebikazi ebyo ojja kumala omalidde mu mbala kaso nze nkubuulira wakiriza ekyanuma ekyanuma londako omu negwe ssebo ne weefuula nti nno ennume y'ekyalo buli mukazi ajja kife mukazi ajja kife bonna babo bassebo nejowero mumuleke bannange tugende mu maaso bassebo ne bannyabo njagala obategeeza nti jo stede yalangiridde nti yazzeemu bwa singo era kati saawe naali singo so baana bawala nga waliwo epikira adda ku jo stede akaseera keekano naye okwepika kwali bayinza okuba beepikira ng'oli oli otegeeza ani ngakyategeeraseba ategeera ategeera wamupimye atulya mbu alikwiragalalagala kubanga loni omuntu asobola okwegomba myaka ena emabega n'atamanya saawa eno mbeera gy'olimu naki kyoliko ekitegeera era bw'afuna omukisa okuddamu okukumeteka naga yoono
ekyo kikiri soko abantu bakyuka bakyuka a nchengezo kugamba nti abayimbi bano balaba abayimbi bano tebabangaffe obo mfuna yoli omuwagizi bwaba yalaba omuyimbi be ngali ku climax bwamanyi nti bwaba akola ki nga ashayininga ashayininga kitegeera kyekugambye nti oli katugwe kyotegeeza nti kyositedde oli owema bega si mabega nnyo nedda owema begako yali wakabi nnyo okusinga kyositedde ono aliwo oli yali yegombesa nnyo era abaana bakanyuza layini mu kyositedde owema bega n'asanga owakakati bwayinza omukuba wakati walaye prima bwe yayogedde prima ye yagambye obwa jesidi abeera singa akole ki yetadda moyo nonsense ate ye yakobe n'abasajja abo babayita batya abo abasajja abazaalako basingo stepfather takyayagala kati ate ye ye yaga ye yadi bakagumire mubwaki mubasingo mumaaza bwe ye yanywerera ku mukyere gwe ye n'agambaakkiriza nti yadiba n'agamba ye yakoye abasajja abo simani nazaala mukazi simani naye omwana naye agala kati musajja fresh basingo father I am a friend. Nakozi nga kibaita domestic violence nga najjukira nti yamukubye kugambye nti tategeera nowakana nedda taata kyebanegambakisimule wakati mukugamba nti nno agambye tulina okubuuza bw'obeeredde nga tonnabeera singo kyekibadde kigenda mu maaso tuyinza okulowooza nti omuwala yalina obuzibu famire y'omuwala nemikwano gy'omuwala bwanakulaba ngaopositi nti oli singo ate bobawaayo muwala waabwe akufumbirwe kati bisa weno bebuuza muwala waffe ye musobya lwaki joseph yazeeyo mu bwasingo so nga tutandika onoonyereza nze kugambye wala omukwano gwe yaŋŋamba nti wanywa bwakuba ayise oyo ajja n'akuba omukazi oba obulyawo omukazi yeyanobye ayise wamuggwako tajjukira nti yakubye omukazi kati n'ekyo kiddayo wano ayinza okuba nga era okwogera nti ali singa egen yabadde influence ya ice kati ffe tubikakasizaawa kyekiri kyogambye nti takolaki tatege nkagamba ali under drug influence mulamuzi onzita kati atugambye akuba omukazi ne bukya nga tategedde nti yamukubye kati nze oŋŋamba otya nti nno siyinza okuba nga neweyaanikiddemesa kati nga ate takyabijjukira akitegeeza emboozi otugireke eya joje erimu ebirumira kiyinza okuba tumala budde tayinza okudaagamba nenadde enimba ayinza n'okuba nga tajjukira nti yabiwandiise n'atandika era kuba mukazi namugaa lwaki wagenze oba ku twitter handle yange nokola twit enoomukwano gwe yaŋŋambye yamukubidde simu n'amugamba owaayi nkulabe nakulabye ewange eri footage mulina wazze ewange ekiro naze omusajja abaddeki nazzeeko ewuwe omu mukwano gwe yaŋambye kati eyakiŋŋambye yaŋŋambye nga ŋŋamba nejoje tumufunire obuyambi asobola yina okumuyamba amuyambe nga tekinnagenda wala yabadde amulumiriwanga mukwano gwe era naŋŋamba nti abantu bagambe abantu bonna abalina zi rehabu abadoctors abasobola okumuyamba kamanyi okujanjaba abantu we batonecyutikaye baihe ekyutikayo yaŋŋamba ayinako organization eyamuyamba weyali nga avuddeko yabbira amataala ye yali agenze yaŋŋamba ayina nka yamuyamba so kyutikayo naawe oba otulaba kubanga olina kyosobola okukola okuyamba muganda waffe naawe vaati ndooza justed state gyalimu kati right now it's not too worse tenabeera bubi so naye abamu abamuli close batugamba ebintu bino naye wetusirika ffenna naye otabeera wasi tukakuyamba ate wekinatuuka nga kiri wasi nga tetugamba senga twayogera kiyinza okuba nekigenda beyond repair nga nakyaswa kudda so tubagamba abasobola okuyamba nga kubaka tetwetaaga baagala sente ku bwereere ffe tujja mukuwa tumanyi waali tumanyi ne wasula naye nga naye bweyeyambayo ate kati yayinza okuba tabiwulira ajja biwulira kati kyebalina okusooka okukola banabamuleetera ice kusooka
kutema ago matabi bagende kwa alimanda wakati obuzibu bwa ice Mbate jagala kuba buza kwa sore ya faida na kazi Neho na lebo jofe kaya majira bie kwa ajira ba Lakwa story Kutpalira na kazi we Tugu sali la lutaya ona lebo Siku sali la lutaya Soko sali tuulide Soko kusali Kubakati Lutaya teko kubanga ya kulachi Yanyika Otegeza choku nyika Wadizo kunyika Yega danga Ne faida na kazi Hii Kukaka fogena kujia wa mbamu Tatia, tatia banda kawele kumuhira mata Ada jiu Yaba subiza mkatambi Mkatambi ya gena kuchitu kuchu ngele Agulewe misango Mbalo ya abalina Abalina Era umulamuzi osika Kubanga Gwewo vila yonu ugamba Kubanga luna yasimu na wajite ya gami Ndobwa mtumula laje no vani Neda abantu wewa abadeba tanyo bifola bakoze bu video ku TikTok. Ngabaga se kifana nkya kono lebo video fro taya ne faya. Ni faya na kazi. Kati ngabalaga ti keki yatambula kufa ko. Abana ngabaka kasa. Kati jo fro na bana baga bana zeni na family. Ni no muchala mu mumanyi ati wachiti wanange ndike nyinyi ndi musajja wachiti wandiko na lebo mulamba. No no muchala gwe muliko family. Ne muchala ina amakage. Nakazi bwe ye talina talina che yayo gedde. Tetuna uya sayo Owori yao ndozo bayi andisose. Wendooza. Nakazi mutaliza vibe kwa yeye tena chafirwa. Aya gami ngane na batu gami omusajja gami na yeye ina maka. Ari ko omusajja wo mu manyi yakamana okuza. Omusajja wo mu manyi. Ogamba abanywe derunywe. Teyanywa lunywe. Nekati kakati omusajja wetu mu manyi. Sikati fetu mtu ali moyo state ya single mother. Omanya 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 bintu bino bibanga bya kusaga. Je bigenda maso mugendo labanga bichi? Ngabitufu. Mshitegeira. Na ya atenze ndo uza ye. Urusa abatu wakafumia information ye yo. Na wabakone webajijie. There is no smoke without fire. Kachengu gami ya ntinzalabi kaya kulachi. Na ye cheche asenze nyotisa jiko. Honarebo. Ichamu jie ya mangu wa. Honarebo. Ani honarebo inacha aine chokufiru wa. Chuchitufu. Ritu yewogende kwa honarebo yo. Andi kakati chokufiru. Ngoyaga lomu. Ngoyaga lomu sajia ye na ye na umlabo bukambwe we. Mkwati kubyefu na ni family. Neda, chetu gamba cheche. Uwaye. Ulijoba mwogirako. Yabi ndeba teriwo. Tosala, tosala kile wana. Soko ulize. Honarebo, ainecho kufirwa chinene nyo. Mwoteka kuweingi sikero. Chituo. Honarebo, yadi ya kugamba, ni musajja mfumbu. Ngira ne mwazo. Nefamu yetu jimanyo. Aha. Kakati atechi deno. Kakati ono ainecho kufirwa achi. Ajia kugamba yesi. Ntino ya Zara. Buli muzadde mufumbo nda so okuba ino musajja nende nakuzina chiri wenda kuzina bubuza abakazi ndala bafa abali mu bidongo buli omwala getata wo mwana we kizibu mu omayati omanyirwa aki ensonga yo kati go kibusa amaaso kati osanga omukazi omu nga omwana mugabira abasajja nga bana ne ate ne kira abasajja bamma bazadde mbana abafa bendongo naba media basajja bafumbo basajja abayinji banyweredde kati niwe ba akuzadde mu tusula vayo kogera ndo ibawa waitata wo kati ejo chenyini choyogerako ti supporting ati olale boyanyika oli mugwe kuba yanyike ndo wache kugambe Unenda kwa kenyini onyonyode utaya musajja wange kitufu nage simina ko buzibu yali akoze kabishi musajja wange nyonyo era concert eriyo di concert eriyo ku Valentine next year ku Sheraton. So mwena bagala Geoffrey Lutaya muberenga mukimanyije ku Valentine tugenda kudigirira ku Sheraton. Endongo ajikubye. Endongo ya Geoffrey Lutaya kuva ku ora yo ni misi. Mairi ripaza ina wakayimba. Akayimba ata. Ngo ba andi ripaza ya gamba pere tusomela kugenda international. Ngo Uganda ngo uli lengeje tuimba mu Uganda. Naka kati uli aona lepo kwa ibolu zungu. Ali misi. Ali nice and lovely. Oisegera. Budui mbolu zikanda mruzungu. Oli nice and, eh, baile ni nice and lovely na kwa kake. Eh, kake. Ya ina mwa mugamu. Aina ni baby boy. Baby boy. Na hende jaka la karweza. Aina ni karibu, aina ni kabaketa pretty. Pretty. Luta ya pretty. Aina ni bedi cover. Bedi cover kanina matovu. Mali babili. Mali babili. Bedi cover na matovu. Umaneka ni ketubuza jepi. Kwa hivyo njofu utaya kupa mwubi imba mwunga, achigama cholo zungu chivela mchimu ataye taito. Pretty, pretty. Wana andono ya. Wana andono ya. Ne, misinga denga menabia Uganda. Nenga funa ya kwa mwubi. Oli nice and lovely. Aba walo wa singa nyonyo. Na yenga.
Mugenda mumuwagire. So tubagamba ku Valentine tugenda kubera ku Sheraton. Wa honorable Jofron. Maybe aja tuulira ensonga ezisinga okufaida nakazi. Wa abana bagambye manya fumiza akatambi naye nyonyola ku. Naye abana bagambye twali za muli. Kati peje twagala. Mupira wa kumala. Twagala Farida na yako lechi. Tasobola. Ate wa macho yogede kinyagala nangu. Wachi Farida ya. Tasobola vayo leso wataina cha protectinga. Taina family. Ah family ajirina. Anti enough family. Neka kati tsinywevu. What is a family? Tata mama na abana. Yabazala mizimu. Unsegera. Tata hizo kwa tayagala kamera. Unsegera. Hali kati ono ye, aino mkazuwe amanyiki duwa. Kati yela ya video maunagamba kati hizi. Nina echi ukufirwa chinene. So, tuwa gamba jofe utaya mumuleke. Mwate mwina mwagiru zindi keki ya tamu. Mweso nyo. Msaji afe mumuleke. Nefaida na yemu wano kwa fi. Mwaleke ya kogu zibu. Mwanyo mwana afeidu ya mamungabida mabubanji. Aze noze sina kwa mugabidi. Kwa mwakwa mamega kaa walugu ni nabia kwa video. So kwa mugabidi ya mabubanji. Na ye faida na yetu mwwe mirembe. Ne faida ya kuno mwaka takenda tuteke kila yo masaka fete tali chidi. Bana, bako faida. Oma yomu mduwe kwanga, yako bie binyo nyibibidi. Ani. King Saha sema anda mani sulu. Mani sulu. Hee. Ono wiki kika bade mazali wage. Ate mweno wiki ramu agene mwabadene mwafuni deshe German. Yesterday. Ali German. Na wadene US. Walo mwane ya koze post inti kati. Advise ya vyanga kunyonyi kati ya zivako. Advise ya. Atene chichimuza ndo chikuru che ya buzi. Walo kati advise ya vyanga kunyonyi. Ya zivako kati King Saha. Shoku show. Yabera nga kunyonyi. Mwitachi nga kapisa weno wabaya kwa kunyonyi nga kurabayo King Saha. Watu went wrong. Ate wali. Sendaba. Omae walo chibaita prime time. Yomu haba nobudewe. Kati echo. Sichote big deal. Bono. Kati echo. Linda po. Kati woso kukagawala. Garanti chindi ze si gagawali. Ya. Nani jambala gagawali. Tewali. Naka imba kapia ya katate wakala vye walubamu yeri jakola. Mukama yamba. Mukama yamba. Na imba kalunji nyo. Na ye Saha, nzendoza, grafu ya Saha mumiake jisembyeyo. Ibadde ya mbuka. Nyo. Ibadde tekirida. Na te grafu ya Kenzo, ibadde kirida. Gamula mane ya kamilioni. Wande nyo gamba wanudri. Mugamba nyo tebe ufuse likosa kamilioni. Kamilioni unabade kuserena. Yo ufuse likoseza. Ye by the way. Watu se kuserena. Eche eche pare bachi itabatia. Eche pare kamilioni chiyabande. Bachi itapunjabi. Che India. No chawana asanja basamulayo. Mchene wana. Mwana wambulera muno. Aha. Eche pare bachi itapunjabi cha asanja basamulayo. Wani Asia, Hong Kong, China, Bangkok. Ay yangu yoku pare. Samurai pant. Chasseling out. Chifuru chatu. Wakuba java singa wako complaining. Tebo zatu ndazora neziguwa wo. Neba yongira mune indala. Nebi nebifobi nebi yaba. Ani ordinary. Nga tebala bakubantu. Ne waguru te wali yomu tuno. Waguru. Soka chikula ganti ba ordinary tebaba funa. Ne yaba mdi yaba sobize baga. Waba alite baba agala. Baga e promoter ono. Yali nyo. Taina yaita manyo bantu baka milioni batufu. Promoter ali aba ninyo kata bantu baka milioni bantu ba fababu ninyo promoter ate yalinga nobati aa bali bantu babu mama kwe yagamba itala banga ngo bakubalu ina ava muli nyo tashira banga kumbozi nga yalinga baka milioni yagamba tala banga yomu yali batene mama ngo mama waka milioni tala banga yemu ndugu bali bakubyeru yi ilaso sechila wako nobati mutani wakube chikoni na gamba haya kusindisi kusindisi nema waka milioni Abika ya jakuba kulaga. Mabega keyo. Ni alika ya mkuba. Nono kwa yakuba kulaga. Kubango wai. Mama kubana bafi. Tari mtie. Mtoza mtu yomu ya nipate ni mama nguyo. Mama ne kamera ajagala. Ne ita kwa sikola. Na hewa nae muzikiri ze ntumire ku Anifa Shoe Paradise. Anifa Shoe Paradise. Shoe Paradise. Zile bachita mkaka kwe kudamu. Nchimanyi. Chia mkampala. Chini saidi chie. Alia mkampala hao. Sinu vajia kwa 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 k
Buganga we bulamu chiri yao doza nabugabo. Chiri nabugabo. Eh, chiri nabugabo. Anifa Shu Paradise. Chikachi angatu choma niche weta. Zaba saji oba zaba kazi. Yona. Zaba saji na zaba kazi. Eh, asubu zaba. Gula chimu chimu. Soso anomu watisapika, anomu buta kikatoka na okalina. Aha. Na kugamba. Eh. Chala aliawa kula uroni. Nangi ngenda mungu ronyako. Eh, munonye kwa. Nakusuno madi mungu ronyangatu. Toku basimu ngoze kusiga na kukungula. Kubango ze kugula. Alright. Ngena muno yako. Anifa Shoe Paradise. Eh, Anifa Shoe Paradise njagala kukubirako okuva wano. Nakuzino njagala anga to. Eh, omufunye. Eh, ate wabako asakuri ayo nganda bugabo. Banamba bena bugabo abo tebaseera. Eh, bugaga we bulamu na bugabo street. Eh, na bugabo street. Eh, so tukutumide konyo Anifa tubagamba abantu mukubate namba za simu ezo, mufuneni nga to mukibakubba. Bwe kiri. So owaliwo wose bugogamba. Alright, njoke bajukiza nze, Simon Media. Simon Media asangibwa nuwa, asangibwa ku Atobo za onze. Asangibwa ku Nasa Road. Simon Media ku Nasa Road. Simon Media. Agambe gwe yetaga printing graphics, oshitege editing, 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 document, sibyo na designing, designing, scanning, scanning. Agamba byona bakula ki? Simon. Abikola. Branding. Byona byona byagala okola ko. Byagala kola logo. Byagala ku designinga. Omwe na byagala printinga. Byona byona agamba. Billboard. Buli kimu gwe kyomanya ekigwa mu. Simon Media. Simon Media sangwa ku Nasa Road Zebra House 3rd floor room F13. Namba esimu yewe eriyawo. Tujja munonye ko. So Simon Media tukutumideko nnyo era abantu bagambe namba za simu weziliawo mumukubire ku Simon Media mufune ensonga naze kwatagana ku printing tutegeza abantu abali natete bagita Harrison Hardware Harrison eri nateta opposite la Bamba so boro. Okay ye yeah, hardware je mpita ho ngeri wero stocked very well stocked ane baba muri emali Hardware. Muve mu hardware zeyia. Ni badira seminje ni wasise minje. Okimanyi wagulu. Waliwo hardware jo inzo gendo okugula yo gundi. Okugula yo seminje ni bagamba ali kati kusende zolese. Soko tule soko tuweko tugere tusubule. Baye waliwo babiga. Nida mukko. Tochirabanga ko nga wasise minje. Wagulu vu. Zetoma ina vera nga ku site. Watu mazime bizime mwabona. Kati mbako hardware zeyia. Bagulire omuntu wagendo kula Harrison. Yeah. So tukita Harrison Hardware erina tete opposite la Bamba. So omugenda zimba ko olugudo no lwe Masaka Road, Mitiana Road, Chengera, awo nakabusu. Osuwa no kuvango ve. Ewo bango ogenda ambalala wabwe kuzimba wa mchalo. Vero ne bizibi sibabye wesiga obije ko Harrison Hardware erina tete awo era kutuka ku Bamba just opposite ja kubo jira ba Hardware je twesiga. So gendo funa bizimbi sibwa inamba za simu wezi yao bakubire babuze buli kimucho yagala bajja kikubulia prices nungi. Harrison Hardware tutumide ku mchala aliyo ku Harrison bamuita Sophie Madam Sophie oh aja Sophie assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aina mukuru wegena mpola aina mukuru wa bamuita Siraji mukambwe takala mutwazanyira ku sister we assalamu mbamu agaliza mirembe na ada Siraji na ye ajye wo kubasa genda kumulya Siraji na ita tuwe tukulu jaja, tuwa ita vya balungi mbili mbengaru. Mbukama wafi sebo, mbukwate bulungi. Tumukwata bulungi na ye, katiba njina fetu kenda baria. So Siraji, tukutumide. Mbukulu Siraji na we kamutuwele salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa kubu kawa. So abatu wena bali nateta, mbukulabile nyo Siraji, ene Sophie. Tumbagala nyo. Harrison Hardware. Na nambaza simu weziri baba nonye. Baba nonye izi yeko dara. Mbukulu atunde wali omulaba. Mbukulu wa mwita Bone Bosa. Bone Bosa. Bosa na bajjajja wange majiba abendiga bibazalya mama wange abakuza abakojabo mu bajjajja bange ba Bosa po abendiga bajjajja bange Bonizo so mukuru bamwita Bonizo osoro muno nyako Bonizo photography ali machinde KFC opposite machinde KFC Shero KFC no sale ko nange mweso nyo ba cameraman abajafunya bino bifananya bwe popular sima wa negative oshege atina che twitter ba photographer abali modern abakabi Noli no muri yambo ate cameraman bifana nyegambi abiza mu DC. Bakwalo ba cameraman nabanga ba omanyi ne babanga ba dingo mali akwe bifana nyi nasoka agira. Nogatamenyeke. Naso kagamba kula woti kula makansi nedda. Kige no bayo kana chena focus. Noko weda yeri nga. Kula jiro omuntu ali. Kali nako nalaba omukugu mwe kutiye unzisati.
achikuba kwati ningamba chikendo fanga rachira na kati no bela le kamera mali nagamba ku chifana ate soko okolemu kongola mabere style musoke chiveyo bulungi una ine byuma biyenga ebyo mulembe kubonizo photography oye asingo kube bifana nye Kampala wano nebyana biwale byagala photoshoots oyagala photoshoot ya studio ya Zimba studio erabiko bulungi muntu kawawe machine k opposite KFC ujia kula shero KFC yeno ne opposite ujia laba ichipana chine chiriko window events window awe nyi wawo ingira mulimu studio ya kabiji ya bazimbi la bonizo yo sabi yana biwale bita yagala bita wanya ya mune yengo yezo uingire mu studio walone changing room uteli yaku liingiza ubebi fana nyibyo nabiyo yagala so bonizo photography mubanonye ko mukulu bonizo wajito seno utubuza kawa atubategiti wajito utubuza watereze zada jango tububile ko bubiza atubamanye tino watu ucheza yoda baizo looza tonna tuwa jango boniza ajakuja ajakuja nenga kale twandi yogende chakola na mama katumuleke wewe mukambwe katumuleke bane kati atendo kati koti ye chalo wano wetu use mugenda gagga wala tutya mwetemu buzo ba mutyo ba mutya mwetemu ba mwali mugenda kola chi tani ko tukuli abantu gagga wala kino chengendo banjulira anasigala mubwavu mpozi nge pewo zewa bwezo ya zabwavu zamu siba nga bakojabe bafuka ku malalo ushegera obanga obanga yakena na ku malalo mbole kali ko yogere segende bakojabe nga bafuka ku malalo ke kati ya weso la loza ya dechi 10 obaye mugira bela mwavu paka fuka ku malalo ebintu byo biwambu doni all right kati ya tujja bigera nega chenjogero chenyenga awe nyinyi nyina chenyero kuonjura ku koti y'abantu chanjura kati ka chanjure kati chanjure tugende era koti y'abantu chenyo che kiraga ati no yo koti ye cha ru koti y'abantu aha twegamba ati obo mulogo capital ya mugwako obo mulogo yafata nazalibwa chino chengendo banjulira wabula nyogero batigeza nadangira aga wa agali ya wa mu cooperative Cooperative Savings and Credit Society Limited. Ngambi echi? Nani? Nadangira. Nachi? Nadangira. Agari ya wamu Cooperative Savings and Credit Society Limited. Sako. Sako. Banka. Soko ulirize. Erinya ya ibula mwani. Nani? Uliriza. Nadangira. Nadangira. Agari ya wamu Cooperative Savings and Credit Society Limited. Wepuri, wawuri ya Credit Society. No ula Cooperative Savings. Mbanjo kila kupia nusu. Osegera. Katicho ina kuwebu za bakulachi. Bali mbiansimbi. Mbiansimbi. Nenge biansimbi. Biansimbi mwa wafunamu. Baga babuli chikacha aloni. Oyaga aloni ya biabulimi. Oyaga kutandika business. Obo ina business. Ngegenda mumaso nenge bula mochi. Oyaga aloni. Oyaga aloni. Oyaga kukasente kongira mu business. Oyaga kongira mu business yo. Oyaga aloni ya school fees. Obo ina bia oli mulimi. Oyaga kusubula bintu byo. Oyaga kusubula. Nebo ba katinga fe wano tutwetaga kamera tutwetaga chi. Era batu waloni. Abundi kwate namba ya nadangira wo wandi. Nadangira. Wandi ke namba ya nadangira tumukubire ko kubanga tuina kamera je twagala okuleta. Osegera. Ntigo ina twagala kamera twakuleta kamera. Bajja tu waloni. Tuzeyo Tuzeyo mpulampula kumagoba amatono. Usegera. Namba za simu ya nadangira tujisomeyo watu jibatereo wali bajirabe. Tujja jibatereo. Tujja jibatereo. Ate chenja ochibaina. Besu de su de tebali mu kitundu kimu. Bali mu baina matabi. Baina matabi. Baina matabi ekachiri eyo main branch yabwe. Njogera ku Hoima Road. Nebabera na ne tabi dalili busunju. Kati ne kita abantu bakube simu. Bababuze tuwano mwina ye tabi nze ndi weno njagala loni mwina ye tabi bajia kuwa bakubulia tobeireyo no fila mnyumba yo no suffocating ireyo wafu kukwe torode ngari tukuzigiri dama tawasono kuula kasente mubunde banango wafu huta wafu huta ate boba gamba ate bako machakuwa loni wabula bakutelekila na kasente baso wano uziteleka baso wano kutelekila kasente oso kutelekila ya kasente kono ukajayo Ateba ngambe na kuzina abasajja baina abakazi wakoluba akatereka akasente omukazi nga akasomola osegera ogeno kakebera buti nga kasente kali yonga akubuza twade tuna obadoloze mekoko joli anjijawa kumbe bijja kasente ko saving akakola mama nyira nebo bati no sira bino bya mikolo kweyama baso okutereka akasente kubaka tisere tezitereka tizene ya myaka kadde ogendo gula wakao olomukologo gwe nyini
Kugenda nokula ki? So nadangira mu banonyeko, mbono mubebuze kya tujja kongero bibawa. Mpola mpola. Namu shedda ko weekend. Mpola mpola. Nenga baba itaba nadangira gali ya Cooperative Savings and Credit Society Limited. So twagala kugamba ne Ray P. Ensonga ze wabanya gala akasente agenda agene mu nadangira akokuza relationship obujja. Agali ya wamu. Ray P mwagala nnyo. Naye walabe kyebadde byekolane Namukasa. Naye Namukasa tagenda. Namukasa, anti ye Namukasa. Tomanyi kye kitegeeza. Okay, Namukasa. Namukasa, okukufungula mbugo. Esegeza Namukasa, kuba Namukasa tagenda. Namukasa kitegeeza fungula mbugo. Kagolawo li Mukasa agenda Jenkinizi. Jenkinizi Mukasa. Okuba ne Namukasa tagenda. N'abaana ne Namukasa omwana gwazadde abatagenda. Naye abatagenda. Kale kukuwaza banga agenda. Bamugobe. Nze nalabye nene Namukasa abitutte wala. Nene Namukasa yagambye bwagenda agamba baloya be bagulewo omusango lwaki Ray P yamuvumye ekivume. Esegeza mu Uganda buli omwali na loya. Yagambye bwaki yamuvumye ekivume. Gwe gyowakanya nti Namukasa talina baloya. Asobola obafuna. Ye abafunda. Obafuna nga baboola olunaku. Bati nawulirako mbusima. Ok buli omwali na baloya. Naye nze mu mbeera. Mwobulwazi olyango ng'olundi amwanzi ngu. Nene Namukasa alinamu. Je vais vous dire que Ejejana Mukasa abantu baganyo chikiriza because yale na inabujulizi. Weka account kubaga kati ombugunde na mugamba mukwano kati echanze sezza. Omulembe kuno wachali abasajja abachaya abayine chiriva. Yagamba na musindikire ekisolo kye na sikitayirire. Ndeba ine chiriva. Yaba na Mukasa yaba. Mukasa yabo yagabe. Eh, yagamba. Binye basimukomole. Eh. Namukasa wako ngaba agenze wala musajja wa munne. Ningamba. Eh, ugute wakalaba. Ati mu lutalo kati molo lutalo ise evabowo mubamu nokuwayiriza ampozi kyomuga mubamu ne information awona abamu abayingidde nnyo musajja wa munne because bayinza nokugamba naye bayinza okuba musajja wa banne kituufu ekyo walona omulala yakingambye kati kyono manya Ray P kubindeera Ray P bali kutugabane Ray P ali kutugabane nga ulaka wifi banja abakanyu aha tali yekka. Well, she's trying so hard to prove a point. I'm saying that you are mean. Kati chechi muna kwa gamba na yeye fana izi akaba sa baliba habolisti. Bakula batia? Baku gamba ati nukula chi. Tutu nedaga yeri funza. Adiba mne baku gamba tutu dairi. Nwa kati nubiogeza. Mina ingila bitamu biyo funza. Kwa kati Ray P alaga. Ntino msaji ya mwina. Kati ato msaji ya alaga. Nzendi. Mbili yange. Andi wachalo chona ya gana ya atwara. Ndiyo nampa wengwa. Na yama sajia wa watali watahiri ni wabate wa oma. Na yeche chobu tahiri ya tuchina kubu. Tuchina kubu. Katuoge chino chetula wako. Ya? Kupa kati olia gambi ya jina mfake account. Chitikeza nange so kukula account mulinja liya binde. Kwa hivi gambo vya Namukasa. Fremi big BS gani. Because the video kwa bujulis. Stofu. Ray P mwizo kuwa mumuleta. Nga ya gambi. Ze Ray P nze ni timu Ray P. Ya gambi ya mwagala wa mulete na. Hivi gambi Wemba ngeenda kati tuka waliye jinja, neweteka mwe direction, definitely jinja lijia kukuba. Kaliwa ipi yeteka mcheba zizaba sajja. Ileba ina mwule yeti, nochitegela, habila ku TV, yaze kukula. Kisima ina ku TV, baba wayo session, nga yo ya kuwana mwagalu wawo. Owa, hivyo ina bikola show. Oliwa mwagalu wawo. Oliwa mwagalu wawo, na yu wano uwo. Nochitegela. Neze ndo za Ray P just ye, haina kumanya kitu kimu. Nti abasinga buli waba sunkireza baina info wabinde bo ne cha Ray P cha ino manya omusajja tamwagala ze chemusa banze ndi team Ray P nga ye kakanyi
awumule kitufu echo kyogera yache kitufu kubanga enchima je bene kasuku na ye kaka ni kubanga kati uno olaba enchima drip wali omulaba agenda kuzoliga yazoliga da atanna ba madness in love abantu bage olaba nga buli muntu takwagala takwagali kitufu na ne yali kugambye kitufu olaba nga buli muntu takola ki takwagali kaliwo osegera ayizo zoliga ayizo zoliga Tumina vye kofi. Aino kukakana. Wano state mwari aina kugenda lo. Kakane. So sajia wena kubamu sajia jia kumabiko labio. Ndumu sajia malati jani. Abafu information ni jibatu wa. Batu gamba. Mwebintu abantu waina information ni kumbindebo. Musajio yu bindeba. Mwenewe batani kubanatani kukujia information ye. Weipia jaguawe chibu. Batu gamba. Anti ya techitayo wanti. Weipia kakane. Chima jie kumukuli nyomuti. Je ne sais pas si vous avez un problème. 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 Vous Kati yega musimbi dao. Chengera vya bade chengera. Yega. Leto kubwe. Sole ya bade chengera. Omutu ya bade kubibie. Nega musimba. Naga omuza muriango kwaani. Kati kuwa kati dwe. Yaino nye maso muriango kwa naibewa. Yaino naibewa kuma gamba. Atani ya ndetete chizibu kumacha. Neta katika uvibanyinyo. Yoza yari tenja suku. Nya supo zimanyi. Ndozi agezi na gamba. Musaje chapati nya ne supu. Ndevi nevi mwitamu. Musege. Hali kakati oyoku tuza alimonju. Agendo uli ya kawoka chi. Afru. Oma ye chengere waliyo. Agendo furuma. Wali ye dogo linje ye chengere ye. Chengere barogo nyo. Nyo. Mba ere yo. Wali chengere barogo. Barogo nyo. Ah. Namba desi chimanyi. Nya uchari wanga. Ye chengere banyi. China tauni ba ba tugambye bajigadde nena ge bajigula ngalai miche tukola wali naise woku mache nyo ejo erugo kumache nyenyenyo na de nation yekola kubukende kumacha kubukende tv nabade mpita usawe mu ngabantu bali mulai nyo gamba we basuze tukane mbuzo omusirikale na ngamba abonno balala bona bali mulai tibanna bakugulawo neba agala batuko okugulawo ngabole de bali mulai nena lai ni ekomeri Na heze chemba siba siya kuangala. Siya kuangala China Town. Andi walo chili behind China Town. Chiteke ina. Mwuloza che chini mawega wa China Town. Government ya limu kukuma basuuzi. Elimu kunafuja basuuzi. Chitia. Andi katika tunuli ya small picture. Sisi ni solo. Tunuli ya chifana nye chinene. Sisa miwendo. Chiteke ina. Atempo nevalekiru umusolo. Bo nevalekiru umusolo. Kubanga waga no sliding ina yo. Watu sliding ana pe we wipe ya we ochitegeera baba gamba ndi watande kadjo nyigirizo omuntu asemba yo ochitegeera ale saje cha mkaluga line ya omuntu wa wansi ndikade gamba sagara muntise ti se ndikade loan purpose ochitegeera kubanga lesa wa ya lero abantu ebintu bisinga bitutte ochitegeera abantu bali mbali mugena mu China Town karadenga nabantu banaje no China Town bali na guarantee ku bikibe baba bwa choka bizo kubanga si mutindo mulungi nyo and China kibita erenye litamulira ko China manje kitegeza na Uganda news South African news Uganda news nabi kada singa nene bajja kugaba nebili abi batunda mu kibuga nabo bya China naba bijja China andi bijja China na ebili bili mu level Ata katima wajia kwa ferele levo tunazaulila wana. So sobo la kwa kakati chechinga omuwala wanabera au. Ni mama we. Kakati omuwala oinzo gamba. Kati omuwala wabere demwe birungo biti. Atolo mama we. No.
Kachitegeza achi. Ntindo kati. Olaba na Uganda. Ekizamu. Chichino. Olaba na Uganda. Olaba na Uganda. Kachatolo mama we. Kachitegeza achi. Mama we. Olikuluna olugero ntu. Achi uliriza. Olikuluna olugero abaganda. Mbu. Akazeka vila kumugumba. Obucha muziba. Omwana yengana ninyi nechituli. Oshwe. Kuba. Tomani olorugero. Obuchabu n'obuchabu ziba. Omwana yekale mama weke. Omwana yengala n'ennyine ekituli. Loni maka uliriza. Wakati toyinza gamba ati nno. Bannayuganda badde bagula ebintu ebive China. Nga bannayuganda bannabwe babibaleetera. Kati ate omu China yabireese. Tebayinza kubanga tebabyesiga. Ate ngolwedi badde bagula kuggwe ng'obijja eri. Ate bali be beesitukidde. Naye nze ndowooza ngenza okukanya ne Oscar Kyagambye. Government yezo kubeli mukunafu ya basubuzi banengeri je bamanyira president ngabali ekororo we bamulisamo lugayo na bagamba tesagara muntise pisi ne bamane batama nokwekandaga ne bekandaga ne bavau ne namulekero lutsi kati abana bada ubimojo bula abana bebakuba nete tuna manyi babitu maybe ndoza agara bakakanya bakakanya kati echo no chikenda leto buzibu bunene kwaka kati esimo eno giraba omusubuzi luli wala badaji tunde mitwala abiri kati nga China Town ya mitwalo nga 13 China Town newe naavaawo abasubuzi bagera sanga obuzibu bunene nnyo okuddamu okumatiza omuntu ono kati n'abantu kibaliko kibagamba abasubuzi badde batubba wakati olaba fe ebintu ebyo tebitandise leero era olwosaga ezaaliwo Green Shop wali ogimanyi Green Shop eyo yakolako ku bintu ebyo esala emiwendo China Town byekola era yaliwo bbanga ki tono baliwe bamala okukkiriza abantu tujja kuba tugula bwetu era kyekiri ne ku mwanyi omanye kiri ku mwanyi leero kyemwanyi kiwanvuko gwe mwanyi ekutte wansi ne waggulu kuba kati baagala buli agirima aligisitalinge ekyo bakirwanyeko naye tebajja sobola mwanyi nalabye gundi abayingidde serwadda tebajja sobola mwanyi naye lwakuba nalabyeko omusajja ng'agamba mbu yagenze mu China Town ng'ayagala kugulayo ttaka bamugambye waliyo poloti mitwala ataano naye za ataano kikumi ate ziri kyanja ziriko n'ebyapa yali ayagala kimabina owaaye tugenda kabatyagala mabina wala yali ayagala mu China Town okulayo amabina amabina bagamuseera dda nagera n'agakola ku China Town ya mabina era naye abaana anyways ebya China Town nga ebya China Town byo bikyalanda naye nga I'm going to go to the house. Kuna ninga mwai ngatu ndaba kabina kaye katikenye nanga mbu yalala kabote ngoba mkwanye piso geza muletere bizibo nino kuvaro basebo ne banyabo aye tuba jukiza okugenda ku Victoria University University yomulembe kwafe yetuino twala abana so kakasango mwana omutwala ku Victoria University University yomulembe kwafe ozi yesange wano ku Jinja Road eri mu kibuga so kolanga bosoma uva kumulimu nogenda lino soma nogenda ye wakana weba bangambi ati yalese ne gune courses waliwe zitabadde wona zuya zilese basobesa amateeka boba dengo yagala soma lo yagala fuka munna mateeka loyo mukuku tivu ogenda ku Victoria University kati beba kutaka ati mukisomesa amateeka nechiyala nebatande sente mu kivuru kya Shiba ne yanziza kiriyonga nina kuzomeza nya ku cricket oval nya October so tugenda cricket oval ewa Queen Kama Shiba kama byonna bikoze ndongo temubanja era obunyungiro bajjukiza mwenna buli ayagala okwegatta ekifo kiri kimu kyokka Max Motel badiremu buli yenna ayagala okwegatta oba tolina gwegattako naye ngayagala kuwumulamukko olina gaddawaaniwojjanga oyagala kwegatta naye nga tolina gwegattako ku Max Motel mulimu abajjanga aze kuwumulamukko mukitege yakooye nga tali ku yakwegatta bisulo byammwe nammwe webiri twabikoze ekifo kiri kimu kyokka Mats Motel makinge kasitotuka ku pakalasi kyawo ng'okkirira jangu wegatte bulamu bwa kiseera nedda wogamba pakalasi okukkirira abantu bayinza okukkirira kalenda
gamba wetera ku pakalasi wetera details pakalasi kirire pakalasi kulike chikube chikirira ko lya polansi parking weziri ko lya polansi bali koze baka omukuru yabakolera polansi jangu bakoleko ni jangu bakoleko nulu massage massage yewa massage wa gamba tunyonyola eto chitunyonyola ya jinyonyola kuba ya chinnonogo abinnonogo so mugende ku Max Motel tumide ko nyo amusajja ngwende ko ku Max Motel au semo tumide ko nyo ye bale ko jotu saka egalnuwa jonaja ko sako leje chiwato leje chiwato ji kwasa gani tumide ko semo ataka na kana akabera mu boutique na nakaka kwasa gani kalika neighbor kakola minimo jako kana kalike na banga kamwe ulira Ebyo bigambo byo kuba walaba. Nenga nyongera bajukiza bannaye. Asse Investments and Property Consultants Limited, go when they yetazo kugula ettaka, wetazo kugula ekyapa, koloti wetazo kugula okugobera ku kyapa, wetazo kugula letters of administration, ogule motoke kadde, motoke mpya, bagamba nti byonna bakola ki, babikulako. Ekyenja olwo kibalina nti Asse Investments baina neti baita Asse Youth Initiatives omomo mwa omomo Asse Youth Initiatives ebamu Asse Investments eriwe ba malofuna sente ate bazize no mubavubuka ne baba situla nebekulakulanya Asse Investments and Property Consultants ate yo erobingira Asse Youth Initiatives Segera. So byonna bya biri wamu byonna biri wamu kulakulanya muntu wa bulijjo kulakulanya muvubuka mwecho kyonna kyalimu tumirako ku CEO Asse Investments and Property Consultants Limited bamwita omukulu na kabona Ibrahim Musoga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu yoyowejindi erije watugamba wa emasulita bane nga tetunagenda wala nnyo kitalo nnyo ekya affiliate mu nabyamizannyo Rebecca Cheptegei Exwe yamukeza mu nyumba. Netu siba tubiyogerako wanene abantu bebbu baabo. Siba lunyu kubana bomulamu. Naye kato kimenye kumpi buli wiki tukola yo story bwetu. Wiki bwetu twakola story y'omusajja gwe batemye koko. Bati bako okukulu wabbaana. Era nga nebya alaabo. Leero ono bamwokereza mu nyumba. Bana bye meya we France agenda bagenda kugulawo ekisaawe bakibulemu erinnya lye. Rebecca. Your name is Guam Gagalango, you. We want to go over iMac Design. iMac Design. Basangiwa. Basangwa Kampalao, let it go blow out. Nenabasa Simu is Ribajazira. iMac Designs. Mubanonye kutoba kudesigning ebintu ebifufufu naye tukuzigirira abantu amanyi okudesigning ebintu ebirungi ba iMac Design ate nojja notukabirira kozi wano wenyini kantu waliwo omukisa okutumirako senga saba awo ku New Best Hotel agaba ddagala lya munda bali awansi oyo bamuta senga saba alina kibbongo kyakuwa ogeze ku New Best Hotel kati jajja mbolo yali agamba nti nno ye kande yemisatu egwawo ate kati wonywa saba Dazini ya kando ye kwao. Walo zine zibera mu church. Nene. Kati dazini ya kando ye kwao. Ye kwao. Zino. Zimanyi. Ezogamba. Ezibera ku lotari. Jajapolo. Jajapolo ya yogera kadi ye. Kadi aweza ka 10. Anatona alesa ya church. Church. Ezine zibera ku lotari. Ziba kando za bisatu bisatu. Dazini ye kwao. Bamutasenga saba ku nyumba si hotel. Ogamba bawachi. Walwa chibongo cha kuwa yesenga saba ati na chibongo wachita saba eto kifogonyola saba msajja gwachi nywa na yemu takono kugambye ulo chikirida chino kane zimela kwa lutari kari ila nibakuboreza ne yoko vili vitu vya mwavya saba temuaga temuta bantu na yeka tumutu mideko nyo senga saba na yeka kati oba omuza nyotoa kate kuhono na mai walwa mkwano kukwanda wange obonyo godi Godi. Kabona. Kabona twamu akadagalawo. Ate yalumya bulumya. Obama waloke baita putulu. Putulu. Kakola katya. Aka putulu akati tugeze ogenda kuyingira omuzannyo sawa nga munana. Ukasiba ko mukaga.
Anti kumutaka. Anti omwana no sirika no gaba kasiba ko musibinga chai. Okasiba ko musibi. Anti kabona. Okuna akabira no kasiba ko. No galulirawo. Kabona kabona omwana. Omwana ali ali awereza mmere. Eh. Omwana yamala emyezi gwali wiki 2 ngatakola. Ngalema de. Era ne babuza kabona kati omuzanyo ate okutiza bukutiza. Olumya bulumya. Putulu. Ya musi bakaita putulu ya musi ya putulu. I'm going to go to the house. 6 hours, ali what? Nemu komi ebintu ebyo. Inga fumu rumi akabe misuwaji muruma. Okay, ne katine katino yo senga saba saba gwemba gamba. Inga wajyo te saba saba. Wagene basa kanatu. Nino kuva wano banna. Ekitufu. So, mulamuzi eni, omulamuzi Oscar. Oti ye charo tuba gambe, misango jama mjituweleze. Umeseji muweleze. Commentinge, mu inboxing, mutubuli be mwagala okuwulira. Neko tujatandika kugitambuzaako, tujireteko mu bitundu byamweyo. Kikulu nnyo. Tujje tugule mu saluni yawo senga saba saba mu dduuka ali awo ogabuye eddaga tukolerewo kooti. Esi ase investments tujjekawo tukolerewo kooti. Tujja kugitambuzaako. Mpola mpola. Gwe naawe mu comment section oyinza okussaamu ani gwe wandyagadde tukyaze ku kooti y'ekyalo. Tujja bakyaza. Tujja kukya tugenda kusooka kukyaza bosa po. Ya gani mbo ya gara kumanya aga suave Shakibu. Shakibu? Mkuchaze Shakibu. Tusibu dene. Shakibu elindu. Tuwada tusibu dene. Hatu ya gani mbo ya gara tuchaze Shakibu. Ono wazari? Eee. Neka nishwa mkumeza omu dia. Shakibu. Kadogwa Shakibu ogo batu buhite tutia. Kadino nda Shakibu. Tusibule. Tusibule. Shakibu. Shakibu palabika yetake wasenga saba saba. Shakibu. Wewa likuuma. Basama ya mbae.